Banange, ono ate ani amuwadde essimu? This gentleman is a presidential material. Mu ggwanga ki? Mu ggwanga ki? Olinayo eggwanga eddala lyotegeeza eritali lino? Kubanga lino watweetinga dda notugamba, "No civilian will take over after your father." Kati ono agenda ku materialingira mu ggwanga ki? Bino byonna byandibadde bikola amakulu byowandiise singa emyaka gyono gibadde gikyayingira amagye, netugaa nti aa, bamuzudde is a presidential material, ayingire amagye, amaterialinge bulungi. Naye emyaka gye tegikyayingira amagye, tebakyagiwandiika mu magye. Mbw ate this gentleman is a presidential material. Leero anywedde kaki leero ane? But ebyo byonna muna tetujja kunenya, obikola under influence of endeku. Endeku influence kyekyo. So mwana akyali awo, bambi amugjeko essimu, kubanga nga tannayonoona nnyo okusukkako wano. Yeah, yes, amot.